Omwoleso guno ogutandise lero nga 13 omwezi guno gwa kugulwa mu butongole Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga olunaku lw'enkyanga 14 omwezi guno ate gukomekerezebwe ku Sunday nga 16 omwezi guno nga Minister Alice Kaboyo wakanyiko keruwero yasubirwa okuguggalawo. Abolesa ab'enjawulo omuli ab'obu mu bufukirira ebirime n'okukola emirimu emirala, ab'ennimi ez'enjawulo ez'omulembe, abali mu ddagala ly'ebirime, abaliko bye bakola okuva mu birime, ab'obwegassi, ab'ebyobulunzi n'abo abali mu busuubuzi obw'ebika eby'enjawulo beetabye mu mwoleso guno. Omwami wa Kabaka amulamulira Kessaza Bulemeezi kangaawo omulangira Ronald Mulondo asinzidde wano n'ategeeza nti buli kimu kitambudde bulungi olunaku olusoose era abolesi bajjumbidde omwoleso. Twagala okwebaza abolesi bamaze okutuuka ku mwoleso guno okujja okulaga biki ebikolebwa mu kisaawe ekyo eky'ebyobulimi. Abaleese endokwa empya, ensigo empya, ensigo ez'embala ez'omulembe, abaleese ebiyinza okuyambako omulimi okwongerako omutindo ku byakola, abazze okuyambako omulimi ku ngeri gy'ayinza okutundamu ebyo byakola ebintu eby'enjawulo, ate n'amagezi ag'enjawulo omuntu gayinza okuyigira ku munne. Waddenga bannabulemezi bajjumbidde olunaku olusoose, asabye abatannaba kutuuka mu kifo kino okukikola kubanga bafiirwa era bw'ati abakunze n'okubaawo mu bungi enkya baanirize Kamalabyonna wa Buganda ng'aggulawo omwoleso guno mu butongole. Njagala okukoowoola mwenna abalyannaku okujja okwesakira ku magezi gano agavudde mu bitundu bya Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Mujje tusaka amagezi ago tugasigaze Bulemeezi, ekiyinza otuyambako okugenda nga tutumbula omulimu gwaffe ogwo ogw'ebyobulimi, naye engeri tuyinza okweyambisa omulimu ogwo ate okugenda maaso okufunamu ku ssente eziyinza okuyamba okutumbula mu mbeera zaffe eza bulijjo. Nga bwe bagamba nti omuliraano gwokya bbiri n'omwami wa Kabaka amulamulira Kessaza Bugerere eririraanye Bulemeezi Mugerere Ssemugoma Samuel talutumidde omwana era agambye nti kyalabye wano kimukakasizza nti ddala abantu ba Kabaka bakozi. Kindaze wano abantu baffe nti bakozi era banyiikivu era bangi basobola okuvaayo ne bajja balesa omutindo gwe baliko mu kutambuza emirimu gyabwe alina okunoonya obutale bw'ebintu byabwe bye baliko. Abakulembera disitulikiti y'e Luweero okuli Henule Musisa Amyuka abakozi ne Erasto Kibirango ssentebe wa disitulikiti eyo nabo tebatutumidde mwana era baliko bye boogedde ku nteekateeka eno kwe kukunga bannabulemezi obutasubwa mu kisa guno wabula bakozesa ennaku ezisigadde bajje bayige. Ebijimusa, ebyuma ebikuba emmere y'ente, ebitabula n'abawi b'amagezi be twadde batusomeseza ku leediyo. Mwoleso guno gulimu naddala abantu abaleeta ebikozesebwa mu nnimiro zaffe, ebikozesebwa mu kulunda ne mu kulima, gye kituyita inputs. Waliwo n'abalala abazze mu mwoleso guno abatubuulidde bye baganyuddwa era bategeezezza nti kati ke bafunye amagezi bazzeyo okuteeka mu nkola nabo basobole okunyumirwa obulamu gye bujja. Nsanzeewo omwami yavudde sayidi y'e Buweekula abadde alina emiti eminansangwa. N'osanga ekikolo ekimu kya muwogo nga kiriko eminwa 20, ekyo kyo kimpadde amaanyi. Bwe ntuuse ku by'obulunzi ndabye embuzi. Twogeddeko n'abamu ku boolesi abasiisidde mu kifo kino era batubuulidde ensonga ezibatutte mu mwoleso gwa Buganda ng'ekisingira ddala kwe kubangula abantu ba Kabaka ku nsonga ez'enjawulo olw'enkulaakulana eyannamaddala. Tikira tukubiriza wansi w'omulamwa gw'emmwanyi terimba mujje. Sente ezo ze mba mujje mu mwanyi mujje muzitereke mu sako yaffe. Ng'abantu balowooza nti obulunzi buzibu, naye obulunzi buzibu nga totegedde. N'olwesi ogeyo njagala okuyita buli muntu ali mu Greater Luweero n'ebitundu byonna ebiriraanyeewo, zino ennaku ze tugenda okubeera nga tuli wano ku kisaawe ky'e Luweero mujje muyige. Omwoleso guno gukyagendera ddala mu maaso okutuuka ku Sunday nga 16 omwezi guno. Samuel Kawooya, BBS Terefayina, agesigika.